Simanyo ba hadith mujimanyi nti obufumbo kitundu tundu ku dini yani. Yamukiriza obufumbo tabuli mu basira. By the way, marriage is not for ladies and gentlemen. Laba. La. Obufumbo bwabakiriza, it takes belief. Era abantu batayina belief tebasobola kubeerayo. Tosobola kufumbirwa muntu. Nga tulina bukakafu nti Allah ina obuyinza. You do not know what happens in marriage, because the most wonderful things happen in those rooms. Wonderful can be negative as well as positive. Naye it takes you to believe. Tinaye dala dala omuntu ono nsobola okubeera naye obulamu bwange bwonna. That is belief. That is not Islam. Kubanga n'abatali basilamu bafumbirwa. Era obufumbo bujjuza ddiini. Kitegeeza obusilamu buli wano, obusilamu ne bukola ki? Ne bukufuula omukkiriza. Which is why people are jumping out anyhow these days, because the belief is shaking. Iman poteya. Naye omanyi kyoleka ng'ova mu bufumbo. Sometimes I even wonder. Mwene nsinga tunoonye empeera, tubunoonyereza bunoonyereza, n'ova ku kituva Allah yakuwa 5-10 ogenda kubisangabwa. Empeera ogenda kuzijjabwa. Tubadde ku byakutwala bawala ku bbanja, simanya ekitundutundu. Oli wa kitundu, wanika omukono wano nga tojju. Anyway, muli ba bitundu. No wonder tekibateezaako buno. Naye omuntu ng'ojjudde bulungi okakasa nti okuva kawompoko paka kanaswi ojjudde, naye abantu beŋŋamba nti toli regular nga bakutwala batya ku kitundutundu ekyaki? Genda ojjuze gundi okomewo wano. Genda ononye balansi. Naye mmanyi nti abantu bakyaswala. N'osimba ekigalo mu kigalo kya taata w'omuntu n'omugamba muwala w'omututte, nja mmulabirira ku lw'amahale ge simuwadde. Wagi? So amahale gaffe, sit down, write in your journal. What do you want? How much do you want for your mahar? Gaberewo wano nga tonda nakulaba muntu. Nze bantwalira mu pounds. My husband paid pounds. Siza nabimugamba. Totetwalina. Omuntu osobola okuba nga tolina naye ng'amahale gokola ki? Amahale gava mu mpale ya mu nsawo ya musajja. Amahale tebagasonda. Basonda ebirala byonna, nnyaanya, simanya nakati biki. Amahale omusajja yagawaayo